Walanyama wolu nozimba amambulu gato chimanyi. Amatama gabu gabu mbulukuka. Olinge kiswa kyenswe ensejjere. Tuyambo kakanya akamanyiro. Funa woko mensi. Sigwa singa mulekwa. Toyitirira. Kana gwota mana yense kutandeka amaaso. Omumwo tunulira ngebinyinyi. Kenera nyo yogo gowerezo. Ngamba Kayz. Aine muno yafuka kubuliro yayagala chimpanze. Oyafuka kubuya taina na wali. Akona kona yoko TikTok na defo. Lekera okufuka kubuliri. Wano ebitundu bibe kya byafuka bitundu byalukale. Wafuka bina abira byabantu. Ne mane bakuzira. Abayagadda babangali, abasomali, abagwenyi, abagwisiri, abanyonyo bonna bakwe baseko. Ekyo wanya na batanzira batanza basingo kuoma. Mwenna rwasa bayisamu waya. Ekyo muchimanyi. Abakoza bukuti basinga basabe bakako. Nelwa sa sigala akabya na batanzi abatanzi abasinga kuwa mataba singa no bulungi kuba no kuimirira imiride gwa bantu akola ya mufita za TV za kamera nyingi naye njaga bakola bakola ivugwe ku nsundo zoyina eh Allah ah basaje kubula gwa nawo yagala kwatunula ngengeregeze kogera kwana ne kageregeze mwana bideno ne bideno kasabuka Kaino bugoye bwekambala nekakutani ko kulule ekigatto. Genero bajja kusuwingira bwe. Karwa lemvunza it's okay no problem. Agena showing. Fulufiga tumaliriza. Ennyombo zino ku social media. Chikubuza nnyo kubanga. Olabi ko kiriramu omukono okwatulira abantu ku social media. Dana Nabatanzi. Yavuddeyo n'alumba abakozi ba TVM. Nga naye bamaze ebbanga nga bamulumba. Teyabalumbe, yayogedde. Omanyi omuntu kugambe nti ng'ombuuza kamiyo ne gamba wanaakyogerako ennyo. Kijja kumala aweweere. Abaana abo waliwo abantu abasussa abali too much. Waliwo oyo omwana yali amawolo w'amambulu gooya oyo mulekwa. Masikini oyo atambula akulula engatto. Ovuma Kayz. Omulenzi oyo asussizza akamanyiro. Na kamanyiro akavuka kuketagana kufa ngakavulu ngakavula general ole mumukirizo osonyiwanga osonyiwana yo muvubuko oyo bona watu kuendeza kamanyiro aine muno yafuka kubuliro yayagala chimpanze oyafuka kubuya taina na wali akona kona yoko TikTok na defo lekera okufuka kubuliri wano ebitundu bibe kya byafuka bitundu byalukale wafuka bina abira byabantu ne mane bakuzira Abayagadda babangali, abasomali, abagwenyi, abagwisiri, abanyonyo bonna bakwe baseko. Ekyo wanya na batanzira batanza basingo kuoma. Mwenna rwasa bayisamu waya. Ekyo muchimanyi. Abakoza bukuti basinga basabe bakako. Naye rwasa sigala akabya na batanzi batanza basingo kuoma. Ataba singa no bulungi. Kuba no kuimirira imiride. Gwa abantu bakola ya mufita za TV za kamera nyingi. Naye njaga bakola bakola ivugwe ku nsundo zoyina. Allah, bana watu mbalabila kutivu. Mbalabila kutivu. Mbalabila kufurufika kwa mkwasa bitekino. Nasigala nga fana, nga furufika. Nyindo ye yange yeno. Ena segana. Enyinde ya penganda. Na yaba mbalabila mufita. Mbalabila kwe settinga. Baba sasuri wa make-up. Haba kola sima nyobu chi. Enyinde ne wazi sifunza. Neba funza matama. Sima nyobu sonda. Nza siri kwa make-up. Mbalabila kuno nyaburu njo kuimi na mukama. Yaneka mazamu ina moza bay. Noda kativu ino vumabantu. No manya no ingira obulamu bw'abantu no ingira personality y'omuntu temuina gwe mutavola naye wano waliwo omukazi yakolanga show ku TV bajitanga WBS temuli mwenkanya manyi yalina amanyi naye straka je yakomya amanyi ne twatulanga straka yavwa ne tumulinda twalinda ngolo unaku ngatinga banda Christmas ne twateka ngawa mazi ne tulinyamwe ebigere gana maso twagatega ngo obuti Tuweme kusumagia tuwa wawo mkazi. Yakona ngemvile za papa, za kakoba, za green, za yere, za green. Ali udawa. Surake, chamu suya kwe ulirago manji goyo gira. Ali udawa. Nakole mbage nambole yoku sasole. Nateke nambole mbaga nasa ininga na musikono kwa wafa muno. Bamu kwa teko ya poti. Katigwe mule kuwa lika TV bagenda kera baku gobe. Na hiyo wana. Ate chinuma. Chinuma, muliba naku. Ogendo kuli agundi ya nyamba za. Enga ngewe za agundi. Akavili, ebebebivu mwambala. Mwaba masikini, nchiba damu. Temwe sobo na mulibubi mchaso mbuzigo wabanyamwe. Muvuma abantu. Akana kama mbuluga baka wasa.
Kaina abakazi abakadde abakulu kati abakadde abakulu batandise babakuba. Waliwo yakubye Tamale Mirundi Junior. Boyo mugweri yafumbira yamukubye embalaze. Nalazimbuluka. Nalabye gulunedi naye. Olonga yekimuzimbya matama chichi. Basi asula kumigonga bamukuba. Yali yafumbira beti. Tochisusa. Kakati awatufu inachi. Omanyira manyira abantu. Omoto kamuvuga bwaloni. Ono yafuna zike nono chimpanzi nituko mwalula kumainja. Musokenga mwekoleke ngambo nga temunakola kubana mwe ngambo. Oho yagala bichimpanzi sinari ya kuzidiri. Wadaye doni solo ya dao. Neri kukuba, neri kuwalula ngoza baby, baby chita gezante oliferia. Nemuteko lako lugambo. Nota komao, mwina muna mwaina kabuto. Washte muko lako ya lugambo. Nemu ne muno nyaba, ntuba namu, mba namu. Aina kabuto taso ya nakumu, lakupata na chakulia. Singa ina kapato nga kamusajja ategera ndi badda achakenjeza. Ainsi ebakoye kwata tena we batulirira nze jabagambako. Kale watandiso oli mukaka. Nja kubagambako ekiba kibe. Owe mpa wabiri mpa wabiri. Kubanga mwe too much. No ingiza kana kana walo kana kana kata ina kama kama sikini. Kaine ebinyo kabbe nyimba. Oba ya boru yimba ruwa mfu na rudamu. Luzukuru wa semi. Ya rudamu bulungi. Bantu bangi la imbe nyimba wana bajira kunyimba wadwa ya jira kuluwa kafero gravity. Mm. Jeste ya jira kuluwaani. Eri wa mala. Ngabo temboge na ngako. Novu makana. Era. Kana waka vumi. Store namba. Nemutu kanda kuno nyeza na ulalu imba ruwa imba ruwa kojawe. Nemuno nyoyo kojawe. Nolala sima nyi amaziga bewa mpako nyeko. Mm. Oliku mwana wumu kora kustore maya kongo. Na kana babi era wakoze nubu. Kati o ya kuentata imenti. Wana ya kajia. O ya kuentata imenti. Kana wana kuweza mituwala sato mwunsa. O mwana ya kajia. Ayongera kuentata imenti. Gwokuba gwosura. Atoka mkola entertainment show. Can you imagine olokola entertainment show? Musu daba imbe wano guwa manye ya guwa. Guwa manye ya guwa ako. Guwa manye ya fumbira gundi. Guwa manye atamanyi kuimba. Guwa guwani. Mwena maza kuogela kumanya gafena. Nyimba za focus. Uwa ukolo TV na ukube ilawu. Muma la kutogela. Kwa wana za sisa bawa contenti wange. Munonya muku ama simu. Sisa kutuna mbi kamera bia mwa. Ata inja kubavuma. Na kubakakwa kwenyala. Ni anti baku chagwa chagwada. Kata kakama mburuga. Echiwa vimea Nabatanzi kwe kana uchichi. Nabatanzi wa ya gara Mr. Lee. Mm. Which is okay. Gote agenda kunaliza nsolo ye. Gote kwati ide maguru. Gwabaa mwagade. Nao echita gezo mwe gombo ya gara kuendeko. Gwasaja bawa nubawa kuzida kubango unye nyuma. Mwaga gobu solo. Nene muda kubana wabana. Nemufu mabantu. Echivu miaka naka nakato. Nabade sibira bie na yemu. Mwazena ya imba rima neruta kola vali. Neruta vayo. Neruta vayo. Mwana jana udamu burungi neruta kola impact. Wichi mwako kwa mwako kwa kwa ditiko komo gambe. Tio mwana uimba rudamu bulunji. Entertainment. Mwako wa bigai. Atetu wadetu udofuna yomu imbi omu pia mugwanga. Talina wo. Aze. Butido wadja wa mkuwida wo. Tawe mwana nyo. Ntelamu binyo. Ntelamu nange. Alabu tida. Na achita mugwangu. Nono mumu tandise. Orozimba gwanga ogatako. Orogatako. Nze nabagamba wanumutu anumba gwen numba. Okade nomfuma ku TV mbache kazi chambala bubi techinambi techinyuma mukwano nze ndi blanda ambassador nabadde nkulide timu eduka egenda okukumba ku bandi wadagala nkumbira mateteyi mbole wa Museveni ngenga tevu ego rubege obenga to yange ya golubege ye yange yenze ebaji kuwadde buiku kwena sije ya sera yali yange najitu ungana njira mune njambala wajinji jako yoyo full figure. Ebebe buka gatubira bebe kulu kupangeze ngoe natasi ya zingulira. Ne mama fina. Era zikuluma. Ngoe nzina natebu liba ninyenye nyibande tela. Ne nabade kuambala, nabade nino kuambala buwento. Kubanga ya wade nge. Wadoge nda kuu. Bofena fena ababade ba ina ofiso. Kwa wade mumpala bawala. Njaga udemo kwa ogede ku TV. Ababade ofiso ngatuka mburichifo. Ababade ne taga eli ofiso. Kwa wade mumpala. Yada gara nyambalichi. Nantulizaba ntunga ni mubitetei. Nantulizaba ntunga ni mubitetei. Nantulizaba ntunga ni Oyo gela tomanyi atebwe fulanti omanyi kale gamambuluga kalwala ne mpanama ah basaja kubula gwanawo yagala kubatunula ngengeregeze kogela kona ne kageregeze mwana biddeno ne biddeno kasabuka kaino bugoyo bokambala ne kakutani ko kulule ekigatto genero bajja kusuwingira bwe kalwala envunza it's okay no problem agena showing omuntu okwa wane weta mwa abana obasusa bavume Nabatanzi kumbye myaka ngeji Nabatanzi tubade tumuwana kusirika na yo laba yavuddeyo na ayogera kiba too much kuba Nabatanzi omuntu omuntu sakuchisengo kwenkana wo chichenyo ye itachiye wajja kole kukole kuvuma bantu kola program oyogera ensonga nga yeyo naye muchisusa novuma muntu nomuyingira no yingira no internet yenna kuzino techa aliyo nti TV tejja kuyita kasito osumulula
nga neno nayo bakusumuluye nze nako wa TV zabo TV nze singa amanyi kati wanondabi wabantu ameke huo mutwalo mitwale na mburi ya TV labi wa mutwalo gundi zo network za sura TV TV ya wano biyagwa TV okola post nofu na abantu asatu nabala ikinga 10 nabana zenge nda kupaja ngene kwa dalu kwa simu yange nenjogere chinuma ndabi wabantu milioni 9 cheje bayita digit mitwale 5 kakati onyamba bichina awe TV ncha za gaza cheje zagwa omuntu alina magezo chatwa la kalango ku TV na era sura motozi wetuli gowe ndalabe nambe ye myufu etavako obera kusula motozi kube nambe yo ojja kufuna okuyambe bwango yagala emotoka tubadde wano ne full figure general Ekino bakola bivulu byabwerere ne bayimbisa abana babantu ne babebakako ne babendako njako tekayo njako gerako buno bwala bwa upcoming obujja buzungana no yimbira bwerere no nakusubiza biki mwe ba motherfucker mwe ba bombo clat mugene mu fucking banyamwe stupid man gene fucking amalalo ganyoko general kamalize program tuli kusula motors go na yagale motoka jangu wano sibusungu Hakafuka kama nyira kasuse. Geno fakine nyoko. Kale gama mburu ganjija kono. Kanko jeko obuntu genero obusungu buyitiride. Atenze nkalinzi. Uja kumta na mukona no muntu akwamba uja kutegera ku figa ya nyo mutu. Kuda final chano kuobadde. Tubadde wanone sula motors. Oyagwa yagale moto kajangu wane machi indie. Just opposite. Africa Oils oja kubanga osango mukuru sula ne namba ze simu ezo zikubako ofune motoka biva organic bakutusa ako dagala lya butonde genda yo ojanja bwenga bakosa eddagala lya butonde abasangibwa ku access building lubaga road ku lugudo likengalabi oberengo osobola kubiranga ojanja bwanga bakosa obutonde home connect properties uganda limited bakafuluba real estate business mugwanga uganda genda yo ali Kampala road mabirizi level 7 wamune nasa na kumasobo tunde back building level 2 baina na QR code yo joinzo tunuza mwesimu yo no beranga mu butufu osobola kumanya ebisingawo okusinga kawo Jolink restaurant and bachileka genda wo liyewe kyemisana genda okolewo wedding meeting birthday party byonna byonna genda obikolerawo ku Jolink omulemirembe Sula moto zetu wadona kuru ayo ne general full figure. Nzonga zonado uzazitemi yetemi ya. Da final channel reka o comment section. Guo tuwendo uza yo program o jirabi otia. Chiche yuno kuteleza, chiche yuno kujamu. It is the final channel. DJ Tracy abele ku side ya kamera. Na baga mbanzenze kai na DJ ngate kamera mani wange. Of course eno kumizindaro wabela yo. Zanero da final channel. We out.